ideally nga ne bannayuganda namwe eyo gye muli olina gy'okola n'okola emyezi mukaaga nga tebannakusasula gwe nga tokwatanga kompyuta n'ogikuba wano abaana bakola wano ku BBS omuzindaalo gwekyanga nga bwe gwekyanze kati kati omuntu asaga nti kati kankwate microphone njukube mwami busuula no ate nga talina na training yonna ng'eyamagye gye bayitamu kati mwami busuula waliwo ebibuuzo bingi ebiri ku musirikale ono omuntu asooka nekusooka omuntu gyakakola weeks 5 really kiki ekimunyiza okutuuka ku level eno ekyala bw'olaba sente mekazi yabadde abanja Engola yezalowooza nti Engola yalina okuzimuwa bw'otunuulira Engola bw'abeera omusirikale ani asasula amagye because omusirikale naye mba Kiwanda nze mmwina si nze musasula omusaala even allowance maje n'allowance Engola si yasasula n'allowance ministry yesasula ate ne sente tebaziwa Engola baziwa chief bodyguard abamu n'okutuuka ekiseera basobola n'okugenda ne beesayiningira waliwo bobeera minisita oba n'omuntu gwe bayita PA that is her work or that is his work era abeeranga actually aba ku levo kati nga minisita oba ne ku levo omuntu akumanaginga ati obeera aba ku levo nga bw'olaba sub county chief bwe mba nkuwadde omujjasa alina okuba nga ayina is trained to that level okuba nti akola ku welfare yo yonna n'abasirikale kati basabo ne bannyabo botunulira ekyabaddewo yesinga maliriza nze ndowooza it was just very unfortunate okunoonyereza kugende maaso kuba n'omusirikale omututunge history ye yefaanana etya wano yabadde yakajja emyezi 5 kubanga si wasookedde batugambe driver abadde yakamuvugira emyaka 14 my driver nze driver wange yakamuvugira emyaka 22 driver wono yakamuvugira emyaka 14 aina bodyguard omulala akamana emyaka 7 lwaki bano tebamukubanga masasi this was just embeera olusebeera ku bantu omuntu ayinza okubaalika ebintu ebimujja n'ebirala bingi tuleme kukiteeka ku institution nga UPDF yes tusaba baka ba parliament bwekibanga kisoboka ku budget gye tulina bwe tubanga twaga nemulekerawo okwogera ebintu bitala balina kufuna akakadde kamu n'ekitundu balina kukola kino njalamba buli ekintu kye mwogerako mwami munyagwa abaana be mwogerako n'ebikibe nabyonna mwogera ekisooka muyinza okwetera eggwanga lino ekizibu mulekerawo okuteekamu okugamba okulowoozesa amagye gaffe nti amagye gaffe tegafiiriddwako bifiirwa kubanga jjukira bamanyi nabo ekigenda maaso one of the person actually bwe kibanga waliwo ekintu kyonna president lwaba ayogera agamba welfare y'abasirikale welfare of the soldiers welfare fe ebiseera ebimu ne mu parliament fe tusala ne budget nabagamba nti no kyonkikoe abasirikale bakongozebwa mwami busuulwa from where they at the lowest afuna 248 where yes. We are today ne sente ezo bakazongeza era n'okwongeza baava wansi paka kuba jeno so basabo ne banyabwe this happened tweme kikozesa nga abalowooza ndanawo government yegudde kino kibadde bweki zino zibeeramu weaknesses oluusi mu bantu bennyini nga basekinnoomu ate oluusi basabo ne banyabo ng'abantu baliko ebikyamu ebirala so tusaba Katonda kuuma eggwanga lyaffe n'abalina emitima bwe gityo emitima egyo gikyuke naye nga National Resistance Movement one of the institutions gye tunywezezza is the army and we promise that is going to be done weebale nnyo Honorable Godfrey Kiwanda Suubi Ssaalongo State House and Corruption Unit kulwanyisa buli bwanguzi bagambye genda yo ku ofiisi ya president awe bali oba bakubire